Bbaala 3 okuli Atmosphere Lodge e Kololo, Plan B esangibwa ku Lubaga Road ne Buddu esangibwa e Kabusu ze ziwambiddwako ebyuma ebikuba endongo olwaleero mu kikwekweto ekyokulwanyisa abaleekanya ebivuga. Ekikwekweto kino kikoleddwa abakwasisa amateeka mu KCCA ssaako ne poliisi. Bbaala eziwambiddwako ebyuma zaateekebwa mu bitundu omusula abantu nga bano baludde nga beemulugunya eri ekitongole ki KCCA ku bidongo ebisula nga bisindogoma. Amabaala agamu gali mu bifo kye tuyita residential areas. Katugambe Kololo. Kololo tulina abantu abasulayo, tulina diplomatic community esulayo. Weesanga emirundi mingi nnyo nti bakuba music n'aleekaana. KCCA egamba nti okukola ekikwekweto kino basooka kuwandiikira bannyini bbaala zino nga babasaba beddeko kyokka ne baziimuula ekiwandiiko kino. Tuzze tufuna reports nnyingi nnyo okuva mu bantu batuwandiikira batukubira amasimu. Kye twakola twagenda tuwa notices mu abaala amasinga wano. Kye twazuula kiri nti omuntu omuwa notisi ate tagigoberera. Kati aba KCCA bagamba nti bannyini bbaala zino bakusimbibwa mu kkooti babitebye kyokka nga singa banaatanzibwa engassi ne baddamu ensobi y'emu layisensi zaabwe zandisazibwamu. Naye tufunyemu obuzibu mu ngeri etya. Kkooti esobola obbawa kafayini busente butono, abasajja bakola ssente nnyingi nnyo, ajja kukasasula addemu aleekaanye ofune emizindalo mudde mu saakasi oyo. So kati kyetusazeewo nga KCCA tuli mu final plans okulaba nti okuwonya kino ekizibu tujja bajjako trade license. Era kubanga ndi mukozi wa wano w'emisana nga security guard kati baze ne bajjamu emizindalo mbuuza lwaki tebagitwala bangambye nga babawa akapapula nze sikalabanga. By'ebikwekweto eby'ekikula kino byagenda mu maaso mu bitundu bya Kampala ebitali bimu.